Ndi musajja mukulu ne bakitammwe mbasinga obukulu. Obeera muto njagala kito bannaye njagala kito nange omukulu namulekayo kitange nga mumanyi nti ye mukulu nenja nefuna omusajja kitegeeza ali alina kuba muto kati njagala kito naye mwe mumanyi wennyumirwa ekifuba kino manyi kyekitegeeza era bajja bange mwafiirwa bingi omusajja mwamukwata bubi mukkirize nange mwankwata bubi mukkirize basha nkutte bulungi mwankwata bubi baddiya mwali temubimanyi bino muli bayaaye mbwammwe mwali mumanyira nvu ng'ogyeko okutomera ebisenge obubbi obubali munamwe babayita basajja mutuveeko temutumanyiira mufiire mu comment section n'obubbi bwammwe agamba ekifuba okifiirire omusajja alina ekifuba ayagalikika omusajja nakuleetera ensokottoko y'olufubafuba luli awo lwewanise lulinga olw'embwa mbu naye ekisiba naye lwaki temutwesonyiwa oyo mmaddu agambye ku mukolo yaliko yanyumirwa webale kubaako ku mukolo webale kunyumirwa ate tetunnaba tugenda bakolera omukolo makeke gwe mugenda okwogerako obulamu bwammwe bwonna baagala okubeera mukyala namba 2 bambi seetaaga mukyala mulala kati oba olaba omusajja nga ayinza ofuna namba 2 ng'anoonya kikyatafuna munzi nkusaasidde kasita akigambye point bro eno kako gye mwabuukidde mujja kufa nayo mwabuukidde y'amagye eno yaffe y'amagye tuli bakoowu baddiya twakoowakoowa dda batutagula emitwalo ne tukoowa kati twefunye ffenna tuli mu biwummulo ensi tunyumiranga nga we twagibala leka mpanvuwa nkutuuke leka nfume naba nkutuuse ensi tunyumiranga we twagibala tetubalinaako buzibu muli baddembe okweyagala oba tetuli banjawulo ku balala mmwe mumanye ekyo musobola okukaaba oba ne mukibuulira bannyammwe abaaba bajja si ffe twaba bajja baddiya ate tebatunyiigira temutukolimira temutunyiigira ebisigadde mu bibuuze bannyammwe si ffe twaba bajja oba muliko ebikolimo oba mwadiba mu bibuuze bannyammwe babanaazeeko omudibo oba si ki genda wa Dr. Sarah Lukwago ekatwe ku Musa Bode omugamba akuwa eddagala ekyogoonaabe onaabe muwole ebisiraani kale mwesine era nakyo tukisobola wano gwanti boogere byekisiru bali babirabyeko abatwagaliza ebirungi thank you just broke them Sarah nedda heta simu broki nga njagala nnyo heta abeerewo nga mpangula njagala nnyo abawulira obubi mubeerewo nga mpangula sisobola babrokinga nara mutulabeko kibalume nze njagala nnyo omulabi wange ng'awulira bubi nze njagala muwulire bubi mwetuge ne ex wange nkumanyi kooli nawe owulire bubi weetuge ne ex wa Bashi nkumanyi bakutaginze nawe weewulire bubi oseseme gwe njagala oseseme na buseseme okumanya tetubaagala twagala mwetuge twagala batukubira nga mwafudde tujje tubaziike twabakoowambwamu tugenze mu kisenge katugende mu break tugenze mu break katukomewo temuvaawo tugenze mu kisenge naye kambere no wansi
Nalongo nsinze nnyo obuwanvu. Bannaye katubasiibule tugende tulye emmere. Tubasiibule? Mmere ewola. But Team Sarah, Team Bashi, Nyamubashi, Nyamsara. Tutuusa basiibula naye nga tubadde tukyayagala okulaba ku batuwalana. Betuwuliza nga twali twagala balabako mbwa mmwe. Omwaka fulumbe. Mufaddiye ne tubasasulira ezaffino. Tugenda basiibula ffe mutuleke tugale twerye ebyemisana. Nze mbatadde. One love. One honey. Sweetie, the muchageta dining. I have 10. For me, I have 10. See black Capra. Banange, wechiwa chanzalo nyina 10. Shanywa abaye Nyamubashi abagambye tubasiibule mwelaba mumaze okweyita tubasiibule mu bulumi nga muwulira bubi nga tweyagala abaye mwelaba tubabuuzizaako. You guys have a nice time. Bofuna munno mwagale, bogwa mukwano oyagale, bofuna omusajja omutuufu asobola okyala ewammwe, asobola okugula, asobola okuwa ekitiibwa ng'omukyala genda amunyaye tabangako bbaawezo nkwayaajo. Ababbi b'obutale twabakoowa. Omanyi omubbi w'obutale abba akaleega. Have a nice time. Bye. Bye. Ndi musajja mukulu ne bakitammwe mbasinga obukulu. Obeera muto njagala kito bannaye njagala kito nange omukulu namulekayo kitange nga mumanyi nti ye mukulu. Nenja neefuna omusajja kitegeeza ali alina kuba muto. Kati njagala kito. Naye mmwe mumanyi wennyumirwa ekifuba kino manyi kyekitegeeza. Era bajja bange mwafiirwa bingi omusajja mwamukwata bubi mukkirize. Nange mwankwata bubi mukkirize Basha nkutte bulungi. Mwankwata bubi baddiya mwali temubimanyi bino muli bayaaye mbwa mmwe. Mwali mumanyi laavu ng'oggyeko okutomera ebisenge. Obubbi obubali